mugoberera nsuubira muli bulungi nnyo mwebale kubeerayo nasifubuza ku bantu nenze assalamu alaikum warahmatullah mwebale kusiiba mwebale kubeera lifestyle kale nasifu njatwogere ku Fulstop brand jatumulindamu aha Fulstop ono wamakulu nnyo Fulstop dani mukasanduza ke mmanyage naliko naye ku lwokusatu etunyumyamu kkofu zangu tai abaliwo kusatu kale wasijjukira nali naye itunyumyamuko agenda kuwasa njaga tufunemu just lesson about this guy's life Fulstop nwa Fulstop bwana omulaba bamusajja bayimiridde bawanvu magulu kegali buli kimu kiwera naye Fulstop ku size ye tetuli mukuvula but we are telling you are speaking the reality about his life size ye nembeeraze waleta onsubira kuba na mwana oba na mchalo kitegera ola disability jakola ki jalina na ye leo gane Fulstop for 39 minutes the mice kwa interview pamfu dakika satu muenda za mara okutegera integera road yoyo ngategera nnyo Fulstop lwo mtu nulira bwoto ufuna mchalo ikache it's so ka okwekiririzamu okay okwekiririzamu kosa n'okuba n'okumanya kikyoli osobola okwekirizamu naye nga tomanyi kyoli waliwo abantu abamu nga ali proud naye nga yekiririzamu naye nga tamanyi kyakola ki Fulstop amanyi kyali ate yekiririzamu era ekyo yakinga nti yeetaganya okkeya kakati Fulstop kyensoko mwogerako mukozi atunda engatozi tasabiriza era tetumusangako ku street ngakola ki waliyo n'abantu abalina obulemu nga ddala kituufu balina obulemu naye nga asobola okukola naye nga yasalawo nti kanenkole ki tasabirize n'omuntu uli akoti nga ddala kituufu yali baddeko n'omulimu gwakola yali baddeko ekyasobola okukola naye nga yasalawo n'agamba kangene nsabize kangende ku kkubo bakangende ku muziki kyoba ku kyakyo bawa kangene nsabiriza Fulstop tasabiriza Fulstop akola nyina emirimu gye mulamu egyenjawulo omuzanyi wa katemba comedy mumute mula mu filimu mu comedy bingi nyo yugi extra ku YouTube mulaba ku YouTube mu yugi extra na tunasanga yo zanga tuzatulira ku paka muzinyi yo nabi kola ayi bintu bingi nyo byakola nibyo nabyo yali bada atule pa ina gamba alikati nzinyiza kola ki nibyo na agenda abyenyiga mwafu ne ki ayo zanga tumusubuzi wanga bende nze namula banga sina mutegera mutegera ngasubule ngatajabula omuntu akulita maguru wai vayo kutewulira kintu kikona kuguru vayo kutewu kumbe muntu akola ki abala ko sisiyogera mbuyi banayi bwechi kitu yoge mazema ya ja ya anunyanga tuzagenda kole ki atunde kati omuntu bwatyo mutufu ni wubanga dala kitufu kwanga abantu mbagala nnyo basasira okufuna sympathy bantu okay ni wuba kusasira zo kusasira oli asabiriza ate sasiro nakola ki agizake nyokola tinowe mba wakuwa chintu nyizo ulio kumuwa na hatu ono mwanyo kumanga yanda zenti wadenga ndi mchali mwetavu na hatu engeza kukula chi ukula kakati Fulstop edanze njagala nyo ebintu byakola kubanga omwongereza ako wabanga nyina gundi wabasola mu supporting mu kintu kyonna so weba YouTube channel nga iko mulaba so okola ki okulaike kubanga manyi mugattako ate naye ina kyakola kakati olusa abantu amwa abenyoma nasigala nga azinze mikono ndaika sina kyensobola ndabika banna koli miro bachi abantu abasiba bagire lesi bagala eme bisere bisinga abantu ababi abatemu abantu wagena bisiya badimera bamala kubanga afunye muri ekigamba nzisisobola obanna lemedwa obazi sina subi bagwamwe subi na result nganga achame makube ki amachao Fulstop we baso mugu ise bintu bingi nye bibi ibibi olwe chikula che olwe mberaze baso mugu ise bintu bingi ebibi na ye esawo no musanga ali mukola muntu wa abantu tatiko tumugu ise bintu ebibi era afuna mangunya bamwabule ngamba yakuba ona agenda kulabwa ato na agenda kulabwa ato aina ikinyika kati amanyi okubanga lya mazemba bantu amanyi tikaka kino kibi kino sichi neba naye abantu abaliko obulemu oba abantu abalina disability yonna tewe nyuma by the way abantu
baina chintu che batamani. Okay. Nti buli wosanga omuntu Emma tulaba nti abasajja tebafumba. Niwe sanga Emma nga manyo okufumba. Chine unyisa nyo kichisoka. Zefumba. Atera. Wechine unyisa. Mfumba nyo kulaba Emma achikola atia. Obo chidaba. Weguba mulimo. Nisoka kwa Emma nga kandabe Emma ngeri jakola atia. Zafumba. Nti abantu wano katinga full stop. Nzo musanga kukubo nga tundenga. Njegala nyo okumu wakira. Uleso nga tichine unyisokula umutu avudeo kula anti. Yeru wana kwa mumbera jakola chi. Yeah. Osango mulwa denga ye wadirizo kuyimuka. Oduka misindo kula chi. Omuku atirako. Yeah. Ni osange ye base roi nizo mtu nako. Tuna katona msasile. Obochi teke. So nti omutu yenabuli wageza ako kwejayo. Ataba mkwati yako babachi. Bangi. Kakati na abantu abaliko ule mbona. Eno iba message jivali. Wali abantu abamunga mutufu bobalozi suvi ya kuwamu. Walu abantu mga balozi antipote wacha inache bakula. Zesanga wale makukubo mga batu ngangato. Walu msaji omu kwe manjisa alia ustawe zena sana. Mule mataina kuguru. Dobi. Yes. Uwaji tege, ahize ngoye. Emikono milamu, no kuguru kumukusokula chi. Kumuyamba. Naguli, mwe mwe kuguru kwa kumuna agoyola chi. Ngoye. Ina bantu wa mwetandira. Nyo. Ulezo nganti, baga mwa kantu walu uoli mchi. Mwale. Sisi mganti wa mwa mjerega. Nino kubati waga na uwa kolechi. Mwa supporti. So nti naba lalati goliye yukolo zante si ya koma. Tandika. Fukale. Funacho tandika. Njaga lochi tandiko gambo mtu. Njaga la kunya bako. Okay. Olabo wabate ufune buyambi buwe taga. Dani ogena kukubo kola chi. Ukusabiza. Tandiko mudalo wa gaiba nai. Netaga capital. Njaga kukola chi na chino na chino. Ogena funo uchi. Mesa chijo zo kweleza kuchara wa full stop. Nti. Abachara. Of course. Ensi utubetuwa tuwa garabantu. Baiba soko tunulida bute. Gundi la vikavlo unji. Gundi yonkubi. Baiba tu gavencha tenkulo. Yanga bakonti. Abantu bogera mukyalawe tibamugamba titasana mutasana ye tebamachinga era full stop yanga mera ko titagala kubokoba nkuwe kiboko kuba tebamanyi bayiza bayi ensonga yo nku yanga yade temukuba kiboko kuboko omuntu baneka abaina abakyala katika sokeri na ku yatiddedda kasokeri areze nkoze eki anti jakunye sire ku full stop bakyala meka bwakabira nabo tumanyi wawe Tumaina jasibuka, tumaina jimamuja, omusangu streeti, omwadeke wiki bili na ye, omwezi kumu. Bameka, tomburi ya muwendo, nenga mbanti banji. Ante bandaga nkowa, mwevu zibuburiwa. Omusajja akedencha, nazala muwala wa wana babidi, nga tomu manyi. Eh? Mbachikola nyate. Muwala unakula ganti nze mwagala. Simu bi, simu temu. Toina muze mubigo omuzu, deko. Yeah? Na kile chana gamba nti mamu wa tata njaga kule tamusajja wangi mkulechi mumulabi kakati uokele nchana mkulechi ntuwe chubu wagono gamba nti kwe tutulete la wano watu tutuaga na kumbanya gobo mulalu wako wake chichama okay. Kubanga mwala wakulaze nti kwe nkulachi ate to inachi bicho okozechi obulema si buteso bula ato kubako obulemu siganti omuntu abata so akola kya akola wabanga so kubeza omukazi we omulabi muntu mukozi asolo kola mikwana ajirina buli kimu muntu nga abantu abala ati twala singa bangi nyo ba ema batayaya zotombanyira siya yasaze ogena mbaka sanyate kati era chiwa bajja kumwaniriza nange jagina bajja kumwaniriza atena ne bati bali bade mu kirozo kya mwaniriza bachikole bamwanirize kubanga mu atik webata chikole deni mole bajja ko bamufudde yibwa sazo kwa yakala ogenda kati ate mufungiza kwa tagala wagenda kugenda anonyolo kuba kugwe mwagala wange bise bise azali bayine emberezo tyote tumwagala gwo gendo mwagala gwo mwagala okujja ko mtu muzunda mwe bere bikwanga zende bali otuwa bwo Walu mtu kumuza na gama, mtuwe si mulonji. Kadala chitufu si mulonji. Na yu mtu nga, taina buzibu. Omuchara kwa musazemu, omulonji, omulimu. Era mkumi de kukamfalo mwana. Yes, mkumi de mumbeleno jetulimwe ya struggle, ya biche, ya lockdown, ya COVID. Kadala mtufu walibu una. Amusazemu habana, kata ugena muga matatufu simye, habana abate, ubaba suru. Bagina kusigala mani. Babe. Kakati hicho sinsonga, wafana nyata, wafana nyata, echiru jitemuzu demu mbelami, haba mkowa mwe, wanga newe muna mugana, haba nabu, mwinaka kwate kubo, ilaba sigaraba mwe. Echiru jitake deplonji nyo,
mwebale nyoko nga mtugobe.